Omwoyo omutukuvu yani bw'abadde agobera vidiyo zange okuva gye twatandikira weebale nnyo. Twogedde ku Yesu, twogedde ku Katonda, ku kibawo omuntu bw'aba afudde ne ku bintu ebirala bingi. Osobola okugenda mu akawunti vidiyo ezo n'oziraba. Leero tugenda kuyiga ku mwoyo omutukuvu era ye seri gye tutandise. Tugenda kwata mpola era nsaba ogoberere bulungi. Omwoyo omutukuvu yani omwoyo omutukuvu si muntu okusinziira ku kusomesa kwa Bayibuli, wabula ge maanyi ga Katonda gakozesa okukola ebintu bye ku nsi n'okutuukiriza ebintu byonna mu maanyi ge. Nga bwe tulaba mu lubereberye essuula esooka olunyiriri olwokubiri nti omwoyo wa Katonda yali amaamidde ku mazzi. Ey'oluzungu egamba nti amaanyi ga Katonda gaali gatambula kungulu ku mazzi, ekitegeeza nti ng'alambula, alawuna, alaba buli wamu. Bw'abadde agobera vidiyo zange ndowooza okimanyi, bwe twayogera ku Trinity ne tukakasa nti mu Bayibuli teriimu, wabula baayeyanjiye okweyisizaawo ebyabwe. Katonda tali mu busatu. Kati kankuwa ekyokulabirako, tugeze MTN oba Airtel eyina ekitebe weesinziirira oba amaka gaayo main office, naye bw'ogenda mu kyalo eyo ewala osangayo netiwaaka yaayo, naye ng'awo oli Airtel teriiwo, waliwo netiwaaka yaayo. Kati ne Katonda akozesa omwoyo omutukuvu nga netiwaaka ye, kubanga Katonda tali buli wamu nga bwe baatulimba. Katonda abeera mu ggulu. God is not omnipresent. Katonda tali mu ggulu ku nsi na buli wantu wonna, ali mu ggulu wokka. There is nothing like being everywhere. Wabula akozesa amaanyi ge nga bwe tulabye mu lubereberye nti omwoyo we yali atambula kungulu ku mazzi. Nga bw'olaba amasannyalaze, amaanyi ago amasannyalaze ge gayina ge galeetera ebintu byonna ebiri mu nnyumba okukola bwe biba nga bikozesa amasannyalaze. N'amaanyi Katonda gayina gasindika ku nsi okukola emirimu gye gyonna. Eno ensonga lwaki n'abazungu baalemererwa okukola omuntu, kubanga omuntu ali mu maanyi ga Katonda gamutambuliramu. Mu lubereberye essuula ey'okubiri olunyiriri olw'omusanvu, Katonda yamufuuwamu omukka. Omukka ogwo gwajjiramu amaanyi ge agaleeta obulamu. Ate si ku muntu yekka, wabula n'ebisolo n'ebinyonyi na buli kintu kyonna ekirina obulamu n'ekiwuka, byonna bitambulira mu maanyi ga Katonda. Nga bwe tukiraba mu lubereberye essuula esooka olunyiriri olwasatu, wano tayawula byonna ebissa omukka ogw'obulamu. Nga ne Adamu bwe yali, amaanyi ag'omwoyo gatambulira mu oxygen okutambuza obulamu bw'omuntu. Ng'era abola nti n'amasannyalaze gatambulira mu waya okuyingira mu TV yo n'esobola okulaba. Ne Katonda amaanyi ge ye mwoyo omutukuvu, ye force emaamira buli wamu okulaba n'okuwulira buli kimu n'okutuukiriza buli kimu. Kirabire ku netiwaaka y'essimu ebeera buli wamu w'ogenda ng'osobola okukuba n'okukozesa intaneti. Ng'era bw'olaba n'amasannyalaze bwe tugapimira volts, ne tugamba nti eno essimu ejja kukolera ku volts 5, kompyuta ejja kukolera ku volts 12, eno mashine ejja kutambulira ku volts 240. N'amaanyi ga Katonda gapimibwa. Obulamu bw'ensiriŋŋanye si bwe bulamu bw'empologoma, naye nga bwonna maanyi ga Katonda. Era y'ensonga lwaki n'abanoonyeza tebamanyi nsibuko ya bulamu, kubanga singa abazungu bakola dda omuntu, naye era bakozesa cells ennamu ne bamodifyinga oba ze bayita GMOs. Omwoyo omutukuvu akola ebintu bingi nga bwe tubisomako mu Bayibuli: ebyamagero, ennimi, obunnabbi, ebirooto, okwolesebwa n'ebikolwa byonna ebyakolebwa mu biseera by'endagaano empya n'endagaano enkadde. Gaali maanyi ga Katonda, ye mwoyo we. Naye ate ebimu ku byo byakoma mu mirembe egyo tebikyetaagisa, kubanga ekigendererwa kyabyo kyaggwa dda. Weebale kusubscribinga ku YouTube yaffe nga tumaze okukakasa nti omwoyo omutukuvu si muntu nga Katonda ne Yesu. Akati tugenda kulaba ebyawandiikibwa eby'enjawulo ebyongera okukakasiza ddala, mpozi n'okulaba engeri ez'enjawulo mwazaalabikira awakana nga tolina bujulizi bwa byawandiikibwa. Kyalikoze nnyo amakulu singa osooka n'owuliriza vidiyo zange, kubanga nze byenjogera mbijja mu Bayibuli. Kati bw'oba ompakanya oba owakanya kigambo kya Katonda. Nga tuggyeko lubereberye essuula esooka olunyiriri olwokubiri, weeyogerera ku mwoyo wa Katonda ng'aseeyeeya oba ng'amaamidde amazzi, ekikakasa nti oyo si muntu. Tugenda kulaba ne mu Matayo essuula ey'okusatu olunyiriri olw'16 ne 17. Omwoyo omutukuvu oyakkira ku Yesu mu kifaananyi ekijjuba. Ekisooka kye tuyigira wano nti Katonda yali asigadde mu ggulu okusinziira ku nnyiriri zino, n'asindika amaanyi ge. Naye okwagala okukakasa abantu abaaliwo, amaanyi ago n'agambaza
obuliwo kwolwo ne gajjira mu kifaananyi ky'ejjuba, kubanga singa gajjanga amaanyi agali invisible tebaalitegedde era tebandikkiriza. Bandirowoozezza nti ono omuntu wa bulijjo. Ate n'atakoma ku ekyo n'ayongerezaako eddoboozi eriva mu ggulu. Kino kitukakasiza ddala nti Omwoyo Omutukuvu si muntu, kubanga yandibadde yeeyogerera ejjuba lyandiyogedde, naye Katonda ye yayogera eddoboozi lyava mu bbanga, ekitegeeza nti kano asindise kabonero bubonero ak'amaanyi ge oba ak'okubeerawo kwe. Kaakati n'ayogera n'eddoboozi nga liva mu ggulu. Era ensonga lwaki Bayibuli emuyita Spirit of God oba God is a Spirit, King James egamba, and he saw the Spirit of God descending like a dove. Spirit of God kitegeeza nti without God omwoyo tasobola kubeerawo, kitegeeza ali connected to God. Ekyo kye nayogeddeko nti source of network bwevaako ne network egenda. Singa emirongooti gya Airtel givaako essimu yo ebuza network. So Katonda bw'aba taliiwo tewali mwoyo, kitegeeza ali connected ku mwoyo oli. Tugende mu Yokaana 14:16. Wano Yesu ayogera ku Mwoyo Mutukuvu ng'omubeezi oba omuyambi, era agamba nti nja kusaba Kitange abawe omuyambi omulala anaabeera nammwe emirembe gyonna. Nga bwe mbagamba bulijjo nti Bayibuli bw'ogisoma nga golowooza olina gisomesa mwoyo gwokka, emalirize kugasa obongo. Ebintu ebi bitegeerekeka nnyo lwakuba abamu tebaagala kulowooza. Yesu bwe yali mu ggulu nga tannajja ku nsi yali mu ggulu, ku nsi teyaliiko. Then ekiseera bwe kyatuuka Katonda n'addira obulamu bwe n'abukonvatinga n'abuzza mu bw'omubiri, n'azaalibwa Maliya ng'akozesa amaanyi ge tuyita Omwoyo Omutukuvu. Yesu bwe yali ku nsi mu ggulu teyaliiyo, tewali kyawandiikibwa kitukakasa ekyo, yali ku nsi kompulitire. Bwe yamala okufa n'ayambuka mu ggulu nga tulaba, ku nsi n'avaako, era n'atugamba ti ŋŋenda naye nja kudda. Akomawo kukola ki? Kunona abo abamukkiriza, abalonde be. Kitegeeza na buli kati Yesu taddanga. Bw'obanga oli mu kyaki ng'oyimba obuyimba obulaga nti Yesu waali Yesu waali, abaayiye ennyimba ezo baakuwabya. Yesu taliiwo, ali mu ggulu. Yesu bwe yali ku nsi Katonda teyali ku nsi, Katonda yali mu ggulu. An individual can only exist in one place at a time. There is nothing like an individual being everywhere. Wabula akozesa amaanyi g'Omwoyo Omutukuvu, amaanyi ga Katonda okukwata ku bulamu bw'abantu n'okutuyigiriza byonna. Kati wano Omwoyo Omutukuvu singa yali muntu, yandibadde asobola okubeera ku buli muyigirizwa yonna gye yagenda. Omuntu abeera mu kifo kimu. Yesu ebbanga lyonna ne twamulaba ku nsi tetulina we tumulaba ali Kaperinawumu, ate mu kiseera kye kimu ali Nazaaleeti, ate mu kiseera kye kimu ali Yerusaalemi. Nedda, yabeeranga mu kifo kimu at one single time. N'Omwoyo Omutukuvu bw'aba muntu tumusuubira okubeera mu kifo kimu at one single time. Kino tekyetaaga na mwoyo kukitegeera, kyetaaga just kukifumiitirizaako. Wano Yesu we yamuyitira omuyambi, kitegeeza nti Katonda agenda kussa amaanyi ge gatuule ku buli muntu akkiriza. Eri network ya Katonda eri broadcasted everywhere. Bw'osaba Katonda nga Yesu bwaga nti taliyinza kubawa mwoyo abo abamusaba, then bw'omusaba Katonda akuteekamu receptors ze. Nga bw'olaba layini y'essimu, bw'oba toyina layini ya ssimu eyo mu ssimu yo, eyo network tekola, tegisika. Omala gula layini ya Airtel okusika network ya Airtel. Bwe tusoma Matayo essuula y'okusatu 11, Yokaana Omubatiza yagamba nti oyajja ateekeddwa na kusumulula bugwa bwa ngatto ze, naye yadde nga nze mbabatiza n'amazzi, naye ye alibabatiza n'Omwoyo Omutukuvu n'omuliro. Kakati agenda kuddira mwoyo gunne, agenda kugukozesa atya okubatiza? Oyinza okuddira omwoyo n'ogubatizisa omuntu. Kino kitegeeza nti Omwoyo Omutukuvu gaali maanyi bwali, era mu kabonero ak'omuliro. Wali twalabye Omwoyo Omutukuvu mu kabonero ak'ejjuba. Y'ensonga lwaki bwe yabakkako ku lunaku lwa Pentekooti baayogera ennimi, ya transmitinga, yaleeta sigino n'agibatuusaako nga bwe nabannyonnyodde mu kitundu ekyasoose. Era ensonga lwaki bwe yakka ne ku Yesu mu kifaananyi ky'ejjuba, ejjuba teryayogera, jesi lyajjanga kabonero okulaga n'okukakasa okubeerawo kwa Katonda n'okulondebwa kwa Yesu. Katonda yennyini ne yeeyogerera mu ggulu ng'Omwoyo Omutukuvu ali awo mu kifaananyi ky'ejjuba nga talina kyayogera. Bikolwa by'Abatume essula ya 10:38. Wano tulaba nga Yesu Katonda yamwanointinga with the Holy Spirit and power. Kino kitegeeza nti Katonda yamuconnectinga ku network. Omwoyo Omutukuvu ye network ya Katonda, ebeera buli wamu. Katonda ne Yesu
they are individual spirits oba spiritual beings. Kitegeeza babeera mu kifo kimu at a time naye balina netiwaaka gye bakozesa okutuuka wonna. Okubeerawo kwa Katonda buli wamu kitegeeza nti netiwaaka ye eri buli wamu. Buli wodda akulaba, buli kyokola akiraba, asobola okukuyambira yonna gy'akuyambidde, buli kyokola akimanyi n'ekiri munda mu ggwe akimanyi. Netiwaaka ye teziyizibwa ne munda mu mibiri gyaffe eyitamu n'eraba n'ebirowoozo byaffe. Ye mwoyo omutukuvu oba ye mwoyo wa Katonda. Bikola by'Abatume 10:44-45. Peter bwe yali akyayogera ebigambo bino, omwoyo omutukuvu n'abajjako bonna abawulira ekigambo. Abakkiriza abakomole abaali bazze ne Peetero ne beewuunya kubanga ekirabo eky'obwereere eky'omwoyo omutukuvu kyayiwebwa, being powered. So you cannot power an individual being, then you power. Kitegeeza ekintu ky'oyiwa kirimu obutundutundu bungi. Kitegeeza nti buli muntu agenda kufunako kye bayita okuyiwa. Bw'oyiwa amazzi olembekako g'olembese amalala ne gayiika. Bw'oyiwa obuwunga oba ensaano oba ensigo oba ekintu kyonna oba oyiwa mayinja kyeyawuzaamu obutundutundu buli omu n'afunako. Kaakati omuntu mu nsi y'omwoyo gwe tuyita omwoyo omutukuvu bw'aba ali omu, ogenda kumuyiwa otya mu kibiina ky'abantu buli omu afuneko ng'ali omu. Kitegeeza it is a network. Kiringa bw'onaabeera ne kamayifaayi ko buno obugaba intaneti n'okonekitingako mikwano gyo gyonna bantu nga 20-23, so bonna bakonekitinze ku netiwaaka emu. So tolina bw'oŋŋamba nti bonna batuuseemu bonna ne banzijula bakufunye batya nga wabadde oyimiridde wali. Ebintu ebimu tuleme kulowooza nti biri wala nnyo, tubirowooze nti bizibu nnyo, tebitegeerekeka nnyo, era ebintu by'omwoyo bireke bw'obirowoozaako ennyo ogw'eddalu kubanga oba toyagadde kubisoma kubitegeera naye nga bitegeerekeka. Kati gwe bw'oba oteekateeka okundeetera ebyawandiikibwa ebiraga nti omwoyo omutukuvu muntu, tegeera nti byonna bisooka kuyitibwamu era ne bikakasibwa nga vidiyo tennalikoodingibwa. Naye sooka osome Engero essula y'omunaana olunyiriri olusooka paka ku lw'omwenda olyoke owulire amagezi bwe googera ng'omuntu. Bw'omala osome Baluumi essula ey'okutaano olunyiriri olw'e14 olabe okufa bwe kwekolera obwakabaka ne kufuga okuviira ddala ku mulembe gwa Adamu paka ku mulembe gwa Moses. Then bw'ovaawo osome olunyiriri olw'e17 mu Baluumi 5 era osome n'olwabirimu olabe ate ekibi kyamaliriza ne kifuuka kikabaka ng'okufa kumaze okuwangulwa. Kaakati ebintu bino tuleme kubisoma nga tusoma nga tetulowooza. Bw'ova ogende ku ssula y'omukaaga olunyiriri lwa 12 era Baluumi owulire okuwabulwa okwatuweebwa mu ngeri y'okwerwanako effuga bbiri ekibi nga kifuga nga kabaka mu mibiri gyaffe. Ne Yesu yennyini n'amala n'agamba mu Luka 7:35 nti abaana b'amagezi baagakakasa okubeera amatuukirivu. Amagezi gaazaala abaana ne bakakasa amagezi ago nti matuukirivu. Kaakati mulimu ebintu ebimu nga byetaaga okutegeera n'okufumiitiriza okubitegeera, nga singa obisoma busomi n'okonkuludinga ogenda kumaliriza ng'ofaananye ng'atamanyi by'osoma. Kale bannange katujja tukomyeko wano naye nga tukyagendera ddala mu maaso ne vidiyo z'omwoyo omutukuvu. Weebale kusharinga vidiyo, weebale kusubscribinga ku YouTube channel yaffe, bingi bikyajja, mweraba.